Oyagala okumanya ebiriwo, ebyaliwo oba ebigenda okubaawo? Program Tambula n'Okumanya egguse. Tambula n'Okumanya ku MRU TV ne Royal FM. Byonna ebyanga bimanyi. Erinnya Nakanwagi Maayi, nga nzaalibwa omwami Twaguma Budisalaamu n'omukyala Nansubuga Amina. Bano batudde ku kyalo Lukaya, wabula Lukaya si bwe buzaaliranwa bwaffe. Kitange bamuzaala ku kyalo Nawango mu Butambala. Eno e Lukaya kitange yajjanga musenze mujje Muganda. Omuntu atali ataazaalibwa ku kyalo okwo ayitibwa musenze mujja, naye nga kati amazeeko emyaka egisoba mu 38. Ndi mukyala muyaza, newankubadde nga erinnya lyange ery'ekika nze Nakanwagi Maayi. Kyaleeta okuba nti nina erinnya eryo erya Nakanwagi, ndi mubbule, naye ng'erinnya lyange ettuufu ery'enjaza nze Nabayaza Mayimuuna. Olugendo lw'obulamu bwange lubadde luzibu, lubadde luzibu okusinziira ng'ensi weetambula. Omanyi tewali bulamu bwa muntu bubeera nga tebuli mu bisoomoozebwa, era mu bulamu tulina okusangamu ebisirikko, ensozi. Natandika okusoma kwange mu mwaka gwa 2008, ne ntandika ku ssomero. Saakyusakyusa nnyo masomero mu pulayimale nno nze. Natandikira mu ssomero lya St Paul Bright Academy, nasomerayo emyaka 9. Awo mu P4 muzeeyi agenda afuna akabenje kaali katutte obulamu bwe. Obulamu bwatukendeerako ffe ng'abaali ewaka. Muzeeyi yafuna akabenje mu mwaka gwa 2012 nga ndi mu kibiina ekyokuna. Obulamu ne bukyuka, naye Mukama yatuyamba n'akola ki? N'adda engulu, Mukama n'amusuusa. Nze nalina eddalu, lyali lingi, naye ate ng'abasomesa ku ssomero oba ng'essomero linjaga olw'okuba nti nali athlete, nga ndi mumpimpi naye nga mpenyuuka emisinde nga nninga kaweewo, naye nga nnina eddalu. Nga nze taata wangulira omukebe guno, gino emikebe oba mujjukira set eza mathematics, ebyuma byamwo zino oluula ezigonda bwe zityo, nga zigenda okutuuka ewaka olunaku lwagingulidde nga zonna nzirumyerumye nzimazeeko, ate nga ndi mwonoonyi. Era taata wange ampita n'erinnya lya inginiya, era yali amanyi nti nze ŋŋenda kutuuka inginiya, naye ebyakatonda bino tebyansobozesa. Oluvannyuma neegatta ku ssomero lya Wago High School mu mwaka gwa 2016, nenvaayo mu mwaka gwa 2022 nga mmaliriza emitendera gyonna egya O level n'egwa O level. Oluvannyuma mu mwaka gwa 2023 negatta ku ssettendekero wa Ssaabasajja Kabaka Muteesa the First University, era nga kati wensomera obudde buno. Kosi gye nkola erimu ebintu ebyenjawulo. Nsoma kosi ya mawulire. Tukola ebintu ebyenjawulo omuli okuyiga kamera, okuyiga okweditinga na buli kimu ekigendera mu koosi eyo. Ayisanga nga banyambyeko mu lugendo luno. Manyi nina mukwano gwange yayogeranga ennyumba nga tutemu atutwalaganye yalabira bwe nagamba lugendo essaawa zonna zonna okola owanduka okutegeeza okubeera mu layini. Ayi Mukama, nkwebaza.